Maxensi yonna nnyondo senga mu lujja lwa Antonio Singoma agamba nti omwana wa mwannyina nga ye Serugo Paulo Kone nnyina bakola olukwesikwesi ne beetuuza ku busika bwa kitaabwe omugenzi Joseph Kaweesi era bagamba nti kati be balina obuvunaanyizibwa waka wano. Ono alumiriza nti ettaka okutudde olusuku luno lyali lya jjajjaabwe omugenzi Singoma eyali azaala Serugo azimbeko asobole okukuuma kyokka abaana b'omugenzi ono wano baagala okutwalawo nga bayitawo waabwe. Nabo matedi nga naye senga agamba nti yafunye ekikangabwa batabani be nga bayambibwako bakifeesi bwe bakidde ebitooke ne batandika okubisaawa kaabuzi kata nabo okubatwaliramu. Kola olugezigezi ne nnyina mbu ye Musika ng'ate ffe tetumumanyi. Kaakali ye ne nnyina bagamba era Serugo ye Musika era yasikira byonna Serugo tasikiranga byonna. Maama wange yagamba kitaawe yali alina w'agenda okuzimbira n'amugamba mwana wange zimbira wano nga bwe nkyali wano nkuume kati n'azimbira wano bwe yazimbira wano tiyamugamba nti nkuwaddewo yamugamba kuzimba nnyumba alimire sayidde eri n'amugamba ogwo ojja kunoonya gy'oli gy'ogula gy'olimira ebintu by'ebirala. Ayongeddeko nga bano bwe bakola olumbe olw'ekimpatiira nga bakunganya abaana bana ab'omugenzi ku baana 18 be yaleka nga nabo kuba famire mpaawo yalabikawo. Gula ebibanja ebi bina oyo mwannyina zono byonna n'abitunda wano baamuwaako buwi kuzimba kayumba wa njagala okulaba omwana oyo Paulo Serugo nga mumuyigiriza empisa nga mumubonereza ekibonerezo nga poliisi bweragi. Ono awanjagidde abakulu mu gavumenti ne minisita w'ebyettaka okuyingira mu nsonga eno kubanga ebayinze. Katongole John omuzzukulu mu maka gano annyonnyodde nga Serugo bwe yazze n'ebbaluwa ezimuwa obuyinza mu kkooti ng'agamba nti ayina obwannannyini obwenkomeredde ku ttaka lino kyokka amyuka RDC n'ayingira mu nsonga zino wabula zaabadde tezinnaggwa ate n'abakana ne Jambia nasa olusuku. Olukiiko n'alambika nga bwe yalambika yasaba sayidi zombi zibeere zikkakkamu wabaawo ekiganye bagende mu mateeka gabalamule. Oluvannyuma lw'ennaku nga bbiri kuba n'akwata ejjambiya ne banne be yajja nabo okuva e Kampala. Ono kyokka atanka n'ebbaluwa zino kubanga mpaawo olukiiko lwonna lwatuula ne lusalawo okumuwa obuyinza nga n'emitendera egirina okugobererwa tegyayitibwamu. Abaana 18 ffe betumanyi ng'abowaka naye mu ddaame ye lyalaga nti kitaawe lye yamulekera agamba baazaalibwa abaana 10. Byonna byonna ebyo tusaba amateeka gabitunulemu kuba n'abo abasosolebwa era tebalina waakuddukira wano we waka waabwe. Abaana b'omugenzi Kaweesi abalala nabo beemulugunya ku nneeyisa ya muganda waabwe kubanga baabeegaana ne babagobaganya n'awaka. Bamunenye sanga yabaddeko ekikyamu tusabe busabi sanga kubaddeko ebadde ebimusumbuwa kubanga kino ekintu tekikoleka ng'omuntu otegeera. Abatuuze nga bakulembeddwamu Nakintu Goretti ow'akakiiko ka LC nabo ekikolwa kino kibajja enviiri ku mutwe ne basaba wabeewo okutabagana. Amyuka omubaka wa pulezidenti ekyotera Fahima Bosa Mpalanyi agamba nti yayingira mu nsonga zino naawe ab'oluganda luno amagezi okutuula wamu bakkaanye kyokka yewunyiza ate okuwulira nti waliwo abatemyetemye emmere. Bagamba nti kye muyinza okukola mufuneyo olunaku olwaleero lubadde lunaku lwa busungu nga mwewereza ebigambo
Ne mufuna yonna ku muruteke teke nga famire mumpite nga muri wa ba famire mweka abasaye olusuku olutali lwabwe. That is a criminal case. Omwogezi wa polisi mu Greater Masaka Twaha Kasirye ategezezza nti bakutta abantu bana kwaba abatemye ebintu byabano. Anti dala ye yasaye ebintu bino bantu bana betwakuteko nga kuliko ne serugopo ono yakkiririza dala nti yasaye ebintu bino nti abadde akiryalinga ya ewaabwe awe ekijja.